صلاتكم والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إبراهيم عليه السلام بيمنو وكزيم بكابة يسبا الله أكيرزو مريموه نفي ونقولو وني مارو كوبانتي ennyumba ya Allah mukitundu kino ewedde mukadde waffe akiikiridde mufti wa Uganda Sheikh Ziyad Saleh Rubanga agenda kusala akaguwa kano nga bwe kiri tubeere nti tugenda tuguddewo omuzikiti gwa Sheikh Fadal Mashkura. Bismillah ala barakatillah. الله أكبر الله أكبر تكبير الله أكبر تكبير الله أكبر تكبير الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولا إله إلا الله. أبالي كمكورو غنو أبالي تي بمنا بماما Neva tata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tufuneyo muvuko omu. Ajatu umuzemu ya dedakika anga biri satu. Theni oluvanyuma. Mberenti nkuita oda waguru. Oberenti otuiti da omugenyi wafe. Jetukumiride insha Allah ta'ala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد. Nti tufunye ekizibu mu Uganda ku baana baffe. Ng'ate ng'ekizibu ekyo kyatandika mu mwaka gwa 2006. Nze we nasooka okulabira amawulire agaabukedde nga gagamba nti abantu abagei baleese mu Uganda 800 egy'okwonoona abaki abaana baffe. Kati munaku entono babaita baki abasiyazi fo wano ebugisu babaita bani bamudiga ensonga eyo tugirabye nga kati efuse kugamba eya bulijjo waliwo n'abantu abakitwala nga ekitalina muki baleta endowooza ya shaitani ez'ekizungu. Norwekyo ba imam tugenda kuwandika ebbaluwa tujja kwetaaga ejjuma oba za mwezi mulamba nga tubawadde ayati okuvumirira emize ejaki ejyebukulya ebisiyaga kubanga mulembe mulamba kubayita gwazikirira olw'ebikolwa ebyo ennaku zino. Osingana omwana akyali muto naye nga yeetuze. Lwaki? Kubanga ffe tukimanyi nti omuntu bw'ayingira mu mize gy'ebisiyaga amagezi ge gaba mwononefu nnyo. Asobola okutta, asobola okwetta. Nolwekyo mwetegereze gye mutwala abaana bammwe. Ffe tukuze tumanyi nti essomo lye bayita buddo. Nga tumanyi nti essomero erisinga okugera ki okusomesa mu masomero amakulu wano mu Uganda era abantu bakulu bangi abaasomerayo naye kati bw'ogenda n'olaba ebiri mu mawulire biba bikulabula ggwe omusiraamu ggwe omugiso nti waliwo emize gye tutayagalira ddala naye nga gireetedda wano n'abaki n'abazungu ate nga gijjiddeko n'ensimbi
kati abaana beba yingiza mizejo baba wanachi baba wa desente nulecho ba imamu tugenda kufulumya sekula na ye kati gwampulide kati genda ngo vumirira omuchi ovumirira omuzogo yo parliament ya Uganda yalemererwa eteka ilo teri isanga yalemererwa president ya saininga ne balikola kati ki ne balirwanyisa nga bagamba nti sibawera naye kibuzo na zinasigala nebuza ababaka abatawera nga bategedde nti eteeka eryo lyeririyo mu parliament lwaki sibawera olabe bagala okulaga nti bonna basiyazi singa tugenda nitunyonyeza sebo giso olunaku olweteeka eryo lyayita kubanga ya patrician nga yagamba nti sibagira ki sibawera naye nga ye president yali amaze okukola ki okusayininga olw'obubi bwaki bw'omuzoogo olwaleero luno nfunye omukisa gw'amaanyi His Eminence bwankubidde ku ssimu n'ansaba mumukiikirire ku mukolo guno ogw'ekitiibwa kale nzaani azze okukiikirira mufuti wa Uganda mu kaseera kano bannaye ndi mufuti wa Uganda era mbatuusaako salaamu ye nti assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ngenda kutuusa obubaka bwe bwantumye mbu batuuseeko. Naye nga sinnaba kubutuusa njagala bbawaako olugendo lwange ne His Eminence mufuti wa Uganda. Ffe tuli ba mukwano nnyo mfanfe ne mufuti wa Uganda kubanga olugendo lwaffe lwava wala nga tukyali basomi mu Bugembe Islamic Institute. Nafuna omukisa n'ensomako naye. Tumusabire nnyo era tumwebaze nnyo olw'ebyo byatutuusizzaako ffe nga bannayuganda. Bassebo ne bannyabo buno bwe bubaka bwantumye mbutuuse ku mukolo guno. Ekisooka angambye nebaze abasaale abatusakidde ekkula lino ery'omuzikiti guno nga bali mu kitongole ekya Bugisu Muslim Development Center. Mwebale nnyo mwebalire ddala mufuti abasiimye. Ekyokubiri mubaka bwantise antumye mbagambe nti mwebale okulonda okwabumbujja mu mwezi ogwa December gwe tukubye emabega nga muli wansi wa Uganda Muslim Supreme Council. Enkola eyo gye mwakola yali nnungi era abantu be mwaweereza ne bagendera ddala ku kitebe ekya Uganda Muslim Supreme Council mufti yasiima okulondebwa kwabwe. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Ekyokusatu antumye mbatuuseeko obubaka obw'okulaakulana n'okutwala obusiraamu mu maaso nga n'ebimu bikulaakulanya obusiraamu gy'emizikiti gino egizimbibwa entakera g'emasomero agazimbibwa g'emalwaliro agazimbibwa n'ebirala ebijja okweyongeranga ku ebyo kubanga byonna bikulaakulanya bantu na kutwala dini yaabwe muki mu maaso. Bannaye buli lwayo ekifo nga kino kizimbibweko omuzikiti oba ssomero oba ddwaliro oba ebifo ebirala abantu bye bafuniramu emigaso osigala ofuna empeera ng'okyamuna wabanga owumu ereyo ekutoli mbaga bakali bamenesikiriza nga twebaza kibula
Islamic Media okubanga ekoze omulimu gw'etendo. Tusaba Allah tuwangalize abakozi baayo, abalekya baayo. Sembe zako? Mama mabagende.